Faadi TV ujimbaniriza kade kano mwasivye mutya muri mutya agenda kusaba subscribe nga tonyigene kade Kitalo munanga afudde nga yakava mu nnyonyi bwati nga ava mu ggwanga erya America obunkeke ku airport Entebbe mbina masawo asonga ate n'omusajja bamusolidde omwana bamumuteredde mu baafu ng'ekirabo omwana gwabadde yazaala ebbali nabyo ngenda kwambi kutuusaako bagita Faadi TV ugi mwasibye mutya muri mutya Leila Kalanzi Kachapizzo atabukidde awo bonna bamuwadde emyaka 76 agamba nti ajja kubasisinkana mu ggulu mbina masawo bagita Faadi TV ugi mbebaza mbagamba nti muri bamannyo okubanga munfollowinga subscribe button nyigene kali bagamba nti the wedding was going on smoothly until gift time when the side chick dropped the baby she had for the groom in the gifts basket in Kisi. Embaga abadde etambula bulungi mpaka akaseera k'ebirabo we kaatuuse side chick w'omukyalo w'ebbali we yaleese omwana w'omugole omusajja n'amuteeka mu kisero eky'ebirabo gy'osobola okuyita gift basket. Ebirabo baadde babisolereza mu bbaafu ndowooza olengera wali bamuteredde mu nsimbi omwami bamuteddemu kabebi Kisi akatundu kasangibwa mu ggwanga erya Kenya municipali ye kwegamba Kisi eringa municipali mu ggwanga erya Kenya omukazi yakikoze munne bane ku mukolo n'osulira munno omwana jjukira akatundu ka Kisi kali mu south western Kenya south western Kenya eringa municipality munango omusajja ibamusulidde omwana ssebo ku lunaku lw'embaga side chick yakimukoze eyo ng'avudde ng'ezikoseddize ne wa Leila Kalanzi Kachapizzo agamba nti whoever sent this cake we shall meet in heaven obitebye naye bakimukoze sebo ng'akuza baafide nange newunyiza ne ngamba maama emyaka 76 nga mingi nabadde ntidde ne ngamba Leila Kalanzi akula dda buto manye bisesinga newobeera weekolako ngo ovuba okulaba nga weebyula osala emyaka boyo obukulu nga bwazze bubabuze Leila Kalanzi namutunulidde nga ndaba tandiza kubanga aweza emyaka 76 omuntu w'76 tandiza kubanga atunula bwaki kizibu onagamba nti ona eyasindise keeki eno bajja kusisinkana mu ggulu ajja kubitebya emyaka 76 yagiweza ddi mazima ddala bana abala social media balaba edduka so munne yamuwadde ekirabo ekya keeki ku mazaalibwa ge n'emyaka laba gye yawandiseeko egyo emyaka onavudde agamba nti bannange oyo yenna eyasindise keeki whoever sent this cake we shall meet in heaven obitebye bagita Faadi TV subscribe button nyigene kale mbatomedeka abali mu ggwanga erya America abali e Boston banage mikwanja nga bali mu ggwanga erya America ku University of Chicago abagenze okubanga musoma mbatomedeko mbagamba nti muli bakabi nnyo okubanga mugifollowinga mutyaba kuzairu ali mu ggwanga erya America ku University of Chicago mbatomedeko abali kubanga munfollowinga updates mbanazo eziba zitambula abali e Syria abali e Iraq abali Saudi Arabia abasinze Bahrain abasinza mu ggwanga erya Oman mbagamba nti muli bamannyo okubanga munfollowinga eno bagita Faadi TV wano mbani updates each and every single day eziba zitambula okwetoola eggwanga Uganda mwebale nnyo mwena abasubscribinga ne munyigane kale Leila Kalanzi Kachapizzo comedian bw'atyo bakakasanaga bannange yene yasindise keeki oyagala kunkola ki myaka 76 ofa kinensi agamba ofa kinensi bane emyaka 76 sinaba kugiweza naye nga tujja kutusisinkana mu ggulu ojja kubitebya emyaka 76 olabadde nga ngiwezezza ebiseera owampereza keeki bagamba nti RIP Shamira gamba in her way from airport to home just from USA without reaching home RIP rest in peace Shamira yabadde ava mu ggwanga lya America era nga atuuse ku airport n'afuna emmotoka emwolekeza ewaka okuva mu ggwanga erya America yavudde mu America n'alinnya bulungi emmotoka ng'avudde mu nnyonyi
ng'ali clear wabula distance yabadde nampanvu nnyo okuva ku airport Entebbe n'afuna accident era abaddewo kaakajjagalo kosa ne jaamu kumpi n'ekisaawe eky'Entebbe Shamira ono ng'afunye accident emmotoka mwe yabadde yawaabye n'etomera n'egwa mu kyabadde nga kiwonvu teyazzeemu yafiiriddewo mukazi wattu Shamira kibi nnyo kitalo nnyo munnange okubanga ovudde eri gy'obadde okolera ate otuuse bambi abooluganda nga bamwesunze Shamira mukazi wattu nga maama yeesunze baganda be bonna nga beesunze nga bamanyi nawo omuntu nga badde agenze bweru wobeera okomawo abantu bonna baba bakwesunze baba bakulinda okuddamu okulaba ku lw'ensonga nti ebbanga libeera gwanvu nga tebakulabako kati Shamira mukazi wattu abafamile badde bamwesunze era nga bakubidde essimu ng'atuse ku kisaawe Entebbe n'abagamba bannange nzuuno nzize ng'amaze okutuuka ku kisaawe Entebbe era ng'afunye emmotoka emutambuza okumujja ku kisaawe Entebbe okumutuusa ewaka nga bali serious nga beetegese omanyi kati omuntu wabeera katugeze nga avudde mawanga gonna ag'ebweru oba America oba Saudi Arabia oba Dubai yonna gy'aba avudde kasita otuuka Entebbe kumpi obanga atuuse kasita obeera ng'oli kumpi kwegamba n'ebitundu ogenda bitundu bya kumpi eby'omu Kampala nga togenda walako katugeze nga Masaka Kyotera Mityana boto nga togenda bitundu by'eyo Mbale boto sides eyo oba otuuse kugamba sijja nagamba nti oba tonawa kutuuka kubanga oba mu ggwanga Uganda oba mu ggwanga gye bakuzaala obanga atuuse n'okuwadde kale eri amu abeera bagenda kuva mu kisaawe Entebbe bagende nga Kyotera Laakayi Masaka Masindi Mbale ewala oyima nga basinga gye bagenda kukola ki bagenda kubanga bagenda era nga Shamira mukazi wattu abafamile badde bamwesunze olw'ensonga nti kumpi yabadde nga atuuse ne maama gye byaggweredde bagenza okuddamu okufuna akasimu nga tabagamba nti muwala wammwe afudde kyabakubye wala era maama we yatabuddwa mukazi wattu yatabuddwa okufa kuno bannange eri omuntu afa nakkuba enkyukwe ge mazima omuntu talwadde mubadde mwogera ku ssimu mukoze pati mumulinze mumwesunze ebbanga nga libadde ggwanvu emyaka nga gibadde mingi mumulinze akomewo mukole ki mumulabeko kibi nnyo kitalo nnyo ekya Shamira iwaate bwe yafudde nga yakava watu ku Entebbe airport nga ne distance nga si mpanvu nnyo okuva ku kisaawe Entebbe ku Entebbe airport oba yabadde evuga emmotoka oba yamuwabyeko oba yamuvuddeko mu mikono n'ewaba tewali amanyi mukazi wattu yafiiriddewo ku sport Shamira yafiiriddewo ku sport kitalo nnyo ekya Shamira Bagitafa ADTV gisubscribe atonyige ne kale mbatumire kabali Saudi Arabia kosa namwe abali Iraq mu kibuga bakita Baghdad abali Syria mbagamba nti muri bamanyi comments nzitaba n'abali Uganda mbatumire kabali mukono abali mukono Mbale abali Masaka Kyotera mbagamba nti muri bakabi nnyo kubanga mu gifolo Bagitafa ADTV gimbere bulungi mweraba subscribe